Hey, Jango Israel. Hey, Oveyo. Hey, okay. My friend and I'm and I will not say that I'm a big TikToker, what the Chile. So, guys, we support you. Tukwaganye bitasange kapita kuchimanye industry je tuli mwere mwe tuli ina fene je tuli to use and ina personal life ne tuchankala je kwa ukanya ne kusikanya wali ko support to subira lecho nache chili kunawe boga ate bidetermine nga kitogenda kubeera ntya sikira ate kuno je lichawo yes mama nga yangamba nti kinzo ulikyamu bya sorry mama nga yangamba nti embizi newedduka emisinde gy'embizi n'egiwangula esigala mbizi kati kyebanange feno gye tuyita tuli emisinde ebwe gityo kyegera tuli mu mpaka ez'amaanyi and fe okufuuka kye tuli obona omwana okufuuka kyayi talina gwe yalwanyisa okyegera so fena tusobola okubeera abawanguzi nza okuwangula nekitegeeza ng'ogwe alani agwe fona agwe no fena tusobola okubeera waggulira at the same time mukitegeera so bane mujye mumuwagire mutubeererewo nga tubaganye bitasangika obatofuna ekitufona baako kyogamba. Yes, anyway, I'm so excited to be here with my fan in the names of audience Dubai ebadde kyafulona so far. It was so lovely. By the way, Changeno Gamba, my fellow artists, said a singer over to you waka. Tomanya. Either chikutulamu oba chitulamu oba chiba wakati kati, but I'm so happy. Ebiseera abantu badetermining a fan base orendu oba kubengalo, but ebiseera ebisinga bw'oba mu kifonga oli mupya mulimu abantu abanga yawulira kayimba konagamba oyono naye ng'akwagadde naye nga tesobola kuleekaana naye I'm so happy nti nzize mu kifo kino nindaba abantu nga siba obuyimba babumanyi ekyo kyokka kyensanyusiza weewano nekiŋŋambe abantu babumanyi. I'm so happy nti abantu bangi abandyagadde okufuna audience eno oba platform naye nga tebasobola. Flona is just 7 months in the industry naye mukama ampadde ekisa ekijja ku event bwet y'amaanyi. I'm just happy ate era nebaza katonda wano wantuusiza ne management kubanga sandibadde kyendi senga tebadde management. Alan Cruz, Divosh, Jacobo wadde waliwo bambi ebyatuuseewo Selector Williams banembeebaza group yonna gye naze nayo, my manager Eric, and I'm so happy to meet you. You're looking so great. But ambassadors are not to disappoint you. More good music from Rona. My brother Alan, thanks for loving me. Bale tuse kigambo kino kwebaza Alan Cruz banange we bale kujjayo baana we bale supporting we bale kuyimirira we batasobodde we bale bafukire mpaju kwe besigama nga buli kimu kiganye okujjukiro yatajjukiddwa mu kaseera ako bako kyo mukoya no tuwanika wagule mu defense ne tumanya ku platform ezenjawulo zokwasaganya bale tusiima nnyo and I respect you all TikTokers bane mwenanga you just spread love, positive love. Itaba TikTokers abalo bagambe omuyimbi ono kyetagira ddala omuteekayo TikTokers mwena bane mbakoola mujje mwagire Flona mugende just go to TikTok teka amwerinnya Flona bagenda kwetya music yena bane mukole ngayo kisobo katuso supporting abantu baffe supporting abantu bebweru Nigeria ruda n'abapene basuka ne babakocha baba mu sendo kyegera so twetaka kubeera mu muntu twetaka to spread love no butachawa tozalawa just spread love. What's her name? You said you're the shy. I love you so much, my sister. Najuma.
continent. Seriously, I love you and I've been looking forward to seeing you. I couldn't even wait to come to Kampala and I was like, I have to see this babe. Like, thank you for the nice music. Thanks for being lovely because I've seen you with a lot of TikTokers, the new ones and the old ones. Thanks for the love. Alan Cruz. I love you. Naye mmwe Israel okumpa kingambe batugamba tufakinga life ne muganda wange just work so hard tulabika bulungi lwa nsonga lyatulumbagana batatukwatako naga ntumiddeko mwena muna abatukyawa watali nsonga abakyafuna nga tuwali nsonga naye abamukyawa lwa nsonga abala bamwagala nnyo muganda wange omwana avudde gye yava lwaki mweyagala nnyo ne Flona Sirisho waba muntu nenga chema ekiri kimu such a beautiful creature. Kitone yagala nnyo ne Flona. Abantu bangambye wano begwana. Flona kwekemu. Naye mulabe. Ewa naye mulabe omwana bwanyu. Laba omwana. Kicho yagalira. Mubalaba. Israel ebyadala onyumye bambi. Bulaka wazze Flona ye. Bagamba oluwa kumwetegera. Bagamba mutu faking life. Mukola ki? Mutu faking life. Nega omuntu agenda ku faking life kubo obulamu. Tukola nnyo muganda wange nze nava mu kuzikula mirambo kati kyamulabye. Israel omulabye. Kale. Kale mwebale nnyo mwebayiddala.